Mzee Salina Sifu Mutei Mahadi wali wano. Tuline Edgar Wiki Fisali songa te Nava Rose Constructions makujukiza bakugamanti genda bakubile ku namba ya noti 788975 bagena kuyambako mukubanga tempozi bakusendera ogena kuzimba kuterezawo bakubira plan ku satempozi nokuzimbira chikachi nyuma chinacho yagala okudabize iyo yasimuka oba yetago kudabiza bachikola bulungi nyo nyini dala kakati waluwa maulile agafumigala gati president yo Kaguta Museveni agenda kwetaba kukuzika kw'omukulu eyaddakulira Abagisu omukulu umukuka sabob mushikori ono yafange nakusoma mwezi nya omwezi guno gwetulimu gwa January naye ngate asubirwa okuzika ngenda kusoma mwezi asatu omwezi gwa January seza nti wakumali naku abiri mukaga ku nsi nga bateekateeka amazika ge onono ekimulisiza ku nsi ky'okuba nti yafa munte kate kubanga twali tugenda kulonda songa ate mukulonda ndoze nabulisawo atinga we balinda n'abaana ebo na bakomewo abali mawanga agebo agebo naira kusane weru atenga oboli abali tazo kubanga abazika kuchitabwe atenga mukuru mu bika oba mukuru mu wangwa bantu banulusi baluisawo kubanga abazika kakati ono ajja kusabirwa mu kanisa ya St Andrews Mbale ngina kusomeza abili munana songa atenga asatu olwazikibwe ebududa omusika wabadde wakuteekebwa ku ngina kusomeza asatu wabula chuka chuko oluvannyuma lwo kujanga ya kuzika kwa ngina kusomeza asatu ate bajja kupanga omutya ku omusika ye John Amuram wagabyalire erinyiri manya mazuzu naye tujja kutambulira President Museveni asubirwa ku mukolo guno ani wankubadde waliwo ndoze teekateekera y'okuziika obusobozi yes atendoze ndeti yemu mwembasira bidde kuba naye yakuzikibwa kuna kuzomwezi zizi zisembayo ku sisi teka nti yonayi n'okubeerayo tebakigadde kuba nti agenda kubeerayo obusobozi naye ono bagambyeza kukatikkiro kaate ku kibuno ewone wasa kubeere wa makulu ewan ewono okuno traditional leader wachitegira fuzi bennono ate president abaina ko bwenda because you got the Republican country yes wachitegira so anti bano batu gamenti asubirwa ya ira ino jwa somo bidya wakulu kubona waluberera ebyoli kusobokesha church ya sana odda mwaka ka kubwa kuno mchaino pia wanya kajonda ogina ko guarantee nebo libo abali ah chacha zolo saba ukira Mwana ba mwana ba babisa ka baka. Babi ba muda. Bachifula. So yes. Ni wasinga bere wa makulu watagenda yo. Abanga abude mu kingdoms. Chichi wa uli anti ya wa kabaka wa banyoro beda chikazali mbeka yo gerena ye. Mwana chikazali nya. Ni simanyi aliyo ni bozi to bya mauli. Tugandi ni bozi. Ni wasija yaliwo ya yoga ko peninga yake nyini. Ni president ya muda utinga mwezo kogera na ye. Naga nate baba to baraba traditional leaders abosa wanaba kogera na. Wachitegera. So katetsa kubanga kakanyenzi kizenzo. Ne bazu ndazi manyi. Kwa fetu manyi fimuntu tuna kana afa bave ngulu. Mwele baka kwa ndundi obemeka. Una president ya bila babayo. Kwa bonda bali wasi we. So okubera yo chimuka katako. Na yes, asimanyi no speech yo kuisa abantu ku nsi ya tarisa mu Uganda. Ndiye ndo kwa yumusango ali kunsi. Oloza nti traditionally abantu abo baina ngi bakwata mu bintu bya baina obulombolombo baina obuwangwa n'abamu okuba nti bali nde bintu ebyenja olwo okubeerawo chovola nti olusi balusi bawo naye kati kyatuuse ne ku bantu se kinomu era ze kyendoza nti gye bujja abantu bagenda tandika okukyusa ebiramu by'abantu kino nkiwa abantu bagenda tandika okukyusa ebiramu by'abantu si wakwagala n'oyo olw'embeera tekati olabanga abantu amu n'alama nina okubeera ku nsi ennaku kkumi kati abantu bagenda okulanga mutuufu waliwo embeera eyokalubiriza waliwo embeera eyokuba nti tekinandekyo kizibu okubawo because ensi tetukumugenda mu maaso atunaddino ziyisaamu amaaso ebyobuwangwa buli kimu kyomanyi nga kyali kya nnono respect egenza ekendeera yes bijakyukya nno ddala oli fitba tujja batufudde jakuli abooshe bano mu Uganda
So the more the life goes on, you never give me a home because today you took a song at what to Kukuzika. But you have a no, would I take any deed? What's the gear? Cutting out was the house. Ekiramo ky'omuntu kisibwamu nnyo ekitiibwa mu mbeera zonna mu ddiini buwangwa kusa ne mu mbeera zonna ekiramo kisibwamu naye banaye mulama ebintu ebitakaalubiriza bantu mujja tutuuka ate munyiige nga babakyusiza ebiraamo tukaalubiriza bantu oba ofudde nzakaalubiriza nsinga nfudde mba nfudde muziiki kyekyo kigwe kaate okuddaawo abantu n'obakozesa obukodyo n'obakayo muziiki agatakoma buli naku bakulaba naku lumu bbiri ssatu nyata iii kiki nnyo naye kale twewe ekitiibwa nga tulaama n'emiramo gyaffe giwewe ebitiibwa mwebale kubanga mugoberera.